Weewaawo. Kaakati obubaka bwo tubuloota era tubwagala nnyo era tutambulira ku bubaka mpaka omuntu gy'otuuse gy'oyagala. Nange mwennyini natambulira ku bubaka okutuuka we ndi. Naye ky'ova olaba nti nze ensonga era omuntu oba otambula nange olina okumanya nti ojja kusobola. Kubanga nze nnina ekintu kye sikkiriziganya nakyo. Ojja kugenda nga omanya nti obubaka bumpise ŋŋende oba Beene ampise, omulongo wange yamukwata yamutwala kubanga bw'amutwala buli kimu kiba kigenze. Ebiseera ebisinga ffenna ffenna abantu abasinga Kabaka atukwatako kitambo kyaffe. Ekitambo kyaffe ekyo n'akinafuya n'akikwata n'atuwaamu ekikye ne kitumalako emirembe. Ng'olina okukola ozzeeyo ekikye akuwe ekikyo mpa nkuwe. Naye bw'ogenda okukola ekintu ekyo okukizzaayo era otambulira ku bubaka ppaka w'otuuka ku buwanguzi. Obubaka butuuka ekiseera ne bugamba nti ntambuza ensonga nkoze kino, mulongo yansabye kino n'ansaba kiri kubanga ensonga nnyingi. Kintu kuŋŋaanya mulongo si kyangu kubanga oba okola nsonga za bulongo. Lubaale yadda ku bulongo. Obulongo bwe busuula abantu eddalu. Obulongo bwavuwaza abantu. Obulongo bulwaza abantu. Obulongo butuula mu maka go n'oziŋŋama buli kimu ne kisannyalala. Obulongo bwa lubaale. Naye ng'ate obulongo bwa lubaale obwo olina okumanya nti butambula n'omulongo. Kubaako ekinene ekikulira banne. Naye omulongo oyo kitambo oyo gw'olootagana entakera emikolo ogikoze. Oloose Kabaka akuyise. Abamu ne mugenda nga mugenda mukola emikolo gino emikolo egya Kabaka gye tuggyamu nti bw'alisera amaze okwanja ensuku ebbiri olw'akasujja n'eggunju. Emikolo ogiroose ogenze ogikoze. Ensonga zino tuzoogera naye nga tuziyisa wala bannange. Tetuziyisa tuli ku mitimbagano tetusobola zikubawo bulambalamba. Si kirungi muntu atakola nsonga ate amanye nti kino baakyogeddeko kitegeeza bwe kiti. Gwe gwe kikwatako gwe olina okunnoonya n'ombuuza kino kye wayogedde kitegeeza ki? Okitegedde? Kubanga olwo ggwe oba oli mu ekyo. Ali mu nsonga, ali mu nsonga y'alina obbimanya ate alimu tasobola kukola ki? Kubitegeera. Y'ensonga lwaki ensonga zino tuzambaza. Kubanga ne jjajja w'aba akuloosa akuwa ng'ensonga agyambazza. Bw'aba akulamula ku jjoba akulamula ensonga agyambazza. Naye ate mu kirooto bajjajja mulimu abateerya nkuta mu kirooto ye n'akubuulira ddala oligino y'ensonga. Naye wano ku jjoba teri jjajja alamula kintu bulambulukufu nti owange genda ondeetere kino akugamba genda onsogolere omwenge ng'oli musajja genda onsogolere omwenge gwe n'omanya okusogola eryato kiki eryato mukyala omwenge guno gwe nsogola bwa Nnaalongo antumye kukola ki gwe ne weggyamu wekka amakulu kye kibagambisa mube n'abasomesa bammwe. Ogenze otambuza nsonga, nsonga za bulongo, obulongo bwafuuka obulongo naye ng'ate ye lubaale ge maanyi bwe buyinza ye buli kimu. Naye entambuza yaabwo ogenda kulaba ng'ate bugenda kukusala ofe bakuziike. Era ensi esigala etambula tolina ky'oyinza kulemesa nsi kutambula mbu kubanga ggwe wafudde. Bwakusaze wafudde lulwo. Era obulamu busigala bugenda mu maaso ng'ate abalala bafuna ennambiko. Ky'ova olaba bakugamba lubaale lwoya lwa mu nnyindo olwekuula wekka. Bw'oba olwekudde luwone atalwekudde muleke lukule luyitemu aswale. Kabaka miswalo, Kabaka bikolobero, Kabaka mawano, lubaale mawemuukirano, lubaale mawano. Ggwe aba yamanya nti olina okumanya nti lubaale mawemuukirano, lubaale kaggwa nsonyi, lubaale kaseegu, lubaale bibi bye bivaamu ebirungi. Bw'oba okimanyi ojja kutambula n'ensonga. Ggwe atakimanyi ng'era omanyi tosobola kubisobola teweetambala lubaale dda wuwo olye emmere yo ozimbe mpaka w'olifa. Omuntu akola lubaale olina kuba nga muntu ng'omutima gulinga jjinja. Bw'obulongo obwo bwe muloota bulimu ensonga zaabwo ez'okukola mpitirivu. Bw'ogenda n'okola emikolo egyo ogenda ogiroose buloosi. Naye bw'omala ogikola girina okukulaga obubaka n'obubonero obulaga Ky'ova olaba nti nze buli nsonga yange nga nsoma lubaale bwe nagitandikanga nagikomekkereranga. Mmwe temulowooza nti entalo ez'abalyammere ezibeera mu bulamu bwa bulijjo eyo gye muwangaalira ku mirimu gyammwe gye mukolera wa nti gikomeyo ne mu lubaale mwegiri ne mu nsozi ne mu bantu be tutambuliramu. Nze bwe nasitulanga omukolo gwange ogukola gwe omulyammere ogenda okugumanya oguteekemu amagezi amangi ng'ate awo mbuuseewo nzize ku mulala ku mukolo mulala nga nnyina okumanya omukolo ogwo ngufundikidde ngutambuzza ne nguggusa. Kabaka agenda kubanja abaana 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 akole emikolo. Abakazi mukoze ebintu mubulako ejjayo mu bitundu ebimu ebyekyama mubiteeke ku mmeeza. Mukola bulongo. Abasajja mukoze ebintu mubulako ejjayo ebitundu bya kyama mubiteeke wali. Kubanga oli ku bubaka. Naye ekituufu olina ekiraga nti ntambuzza omwana wa Kabaka mufundikidde senga omunsaba nnyina kye nkulaga oba ndi ku bino nti naloose obubaka nga ŋŋamba omukolo guwedde. Nti naloose obubaka nga ŋŋamba ensonga ensonga yange ngirabye eteredde bulungi. Awo oba tonnaba kukola. Olina okutambuza ensonga jjajja waba yagerera lugero nga lwa kaseppiti. Olina okukola n'omanya nti ddala akaseppiti nkawunzise kaakano mu bulabika nkakulaze. Olina okukola ensonga bw'aba jjajja yakusaba mwana nga gwakutumye leka kugamba bugambi nti naloose Kabaka aŋŋambye omulongo we awedde era mmuzizzaayo mutadde wali. Aliwa? Nga taliiwo. Ggwe wabula oli ku kirooto w'onooba ovudde mu bulamu bw'ensi ekirooto kyo kye wakoma okuloota kigenda kugasa ani? Omwana wo kigenda muyamba ki? Bw'obeera nga wanona mulongo ng'omuzza wammwe, Kabaka aŋŋambye omulongo wange amunteeredde mmututte, aliwa? Oli ku kirooto bulooto. Tomulina. Wabula waloota ng'akuteeredde aluwa? Ebirooto bino tubitambulirako era tubyagala naye bibeerako obulabika. Bw'oba okola ensonga ng'ozitambuza oba bwa Nnaalongo na bwa Ssaalongo, obulongo obwo bwe mutambuza buluwa? Mbulabe. Tobulina wabula oli ku birooto nti Kabaka yaŋŋambye atuteeredde. Abulongo bwe tutambuza ebbanga ddene atusiibudde. Akusiibudde atya nga n'omusibe bw'aba ava mu kkomera omusibe bamuwa ebbaluwa kw'atambulira. Omuntu ng'otambuza ensonga ng'okimanyi nti ky'okola kituufu era ng'omanyi nti oli mumanyi, buli nsonga ebaako ekiraga. Bwe liba nga jjembe nalinona nga Kabaka yalikwata n'alinteera, kituufu alinteeredde liruwa? Buli obutonzi butambula na myoyo, birooto. Akuloosezza ogenze bino nzino mpa mbugo teeka wali mata teeka wano bino ebyo bya bulijjo naye ebintu ebyo bulijjo lwaki waliwo ensonga lwaki obigaba okyalinayo omulongo waali mu lusozi ow'okugabirira ow'okugabula ow'okugabirira nga bw'ottaanya by'olina okukola paka amukuwe omuzza ewammwe. Bw'aba wuwe nga ggwe Kabaka yakuzaalamu omwana ng'akusaba mulongo we nannyinimu we eri owe tuleete abalongo bo era olina okuba naye mu bulabika kati bwe tunajja nga tuli balwadde abalongo abo tugenda basanga wa tubakwateko tuwone ng'ate tewabasiba kubateekawo. Ggwe bw'oba nga waloota buloosi nti akutadde nange bwe najja nja kwebaka nti engeri gye oli naawe kati ogenda kwata wano owone nkwate ku ki mpone. Musitulenga emyaliiro gya bajjajjammwe nga mugiggusa gye giraga n'obulabika. Ky'ova olaba obulabika obwo bulema abantu okukola. Ate ababukoze ne mubatendereza nnyo ng'ate ekituufu mmwe temubisobola. Obulabika olina okulaga nti ensonga eno nagitambuza jjajja waba nga namunona ku lusozi nga muzimu waffe ng'ewaffe tetulina nzimbe bwe nakomyawo obuyinza obwo nabutuuzaawa ekiraga nti obuyinza bwakola ki bwakomawo. Tugenda tugamba nti gyakomawo emisambwa gyonna eyo gyakomawo tetugaanyi gyakomawo naye gyo girina akalaga nti gyakomawo abantu bonna lubaale abaluma buli omu lubaale amuluma kyekiraga nti bwakomawo obuwangwa bwonna. Kati bwe giba gyakomawo gituluma, abantu lubaale abaluma. Kaakati ggwe amutambuzza n'omaliriza era n'odda eka n'osiibulwa, olaga ki? Ensonga yonna etambula na bulabika. Olina okulaga ky'olaga. Ekivudde mu birooto bino eby'obutalabika, kuba tukugamba nti obulabika bwe bukola obutalabika. Kati obutalabika bwo buluwa? Oba weewaana bwewaanyi nti mmanyi naweereza ensonga za Kabaka n'omulongo yamunteera yaŋŋamba nkutadde, twala ebibyo toddanga wano. Wabitwala wabitwalira mu ki? Omuntu bw'oba ng'okoze ensonga bulungi ne bakuteera omulongo, olina okudda eka ng'omulongo ayogera, baatuteeka mu kino, baalonda kano, gino baakinona gindi, akayinja baakajja gindi, n'omusiba n'omuteeka wali. Kubanga aba ayogera, obuyinza buli obukoleredde, weetaze kukola kino, twala kino wali, twala kino, obuyinza obukuŋŋaanyiza bwogera. Bulina okukulaga, baatusibayo bati buli nsonga ebeerako ekkome yaayo. Ne bwe buba bitundu ebyo bya Nnaalongo na Ssaalongo ebitambulizibwa obwa Nnaalongo ne Ssaalongo bubeerako obulabika nti ddala wano nayitawo. Kati bw'oba tolinaako bulabika obeera watambula kikwabuuka awo tolina ky'okoze. Kubanga nga tolina bulabika. Abantu batambula nnyo mu nsonga n'akoma ku bubaka bwanta bwakuta biki? Olaga ki? Ewammwe mwalina amayembe amawunde, mwalina abalongo abawunde. Bwe biba byasasika, emyoyo giri gyavaamu ne giddayo ewa Beene. Bw'oba ogenze n'ottaanya emyoyo egyo, olina kudda era ogirage ebiwangiro byagyo mwe gituula. Otulage. Bannange lubaale bulabika, obutalabika bwe bukola obulabika. Omuntu mu butalabika oba ng'oloota birooto bibi, ne mu bulabika otandika embeera okusumbuwa n'ekutabukako. Obulabika. Kubanga buno obutalabika tebujja kukwanika bulungi, buleeta akabonero ku bulabika ne bukulaga nti toli bulungi. Bw'oba ng'otambuza nsonga ng'ozikola nga tonnaakufuna bulabika okyakola nno. Kubanga tonnaba kulaga ki nti kino nkifundikidde. Kubanga ebirooto bye tutambuliramu nze mbagamba omwana ne bw'aba akuloosa kapiira, bw'osamba omupiira, bw'oloota omupiira ogusamba. Era omupiira ogwo ngutwala ne ngumuwa ne nkola ne bye gutegeeza. Ngutwala ne nguwaayo ne nkola n'amavunuko gaabwo. Omuntu bw'obeera ng'oloota ekirooto ng'okimanyi nti mu bulabika, mu butalabika oloota pusi zikuyonka. Era mu bulabika mba nnina okutwala amata nga yonsa abalongo. Obutalabika bukola obukola ki? Obulabika. Ndoota embwa ennuma. Bwe mmanya nti ddungu ya mmanja oba mayanja, era mba nja kutwala obulabika mpeeyo ennyama eno kubanga akabonero kano k'alaze nga nnuma, aba ayagala kulya ate anaalya nze? Kati okukakasa nti ensonga eyo zo wazitambuza, oba olina okutulaga obukola ki? Obulabika. Bannaye mutambuzenga ensonga nga muzikomekkerera. So si kukomya nsonga mu kkubo. Ensonga bw'ogikomya mu kkubo eba tennaba kutuuka. Ky'ova olaba kawumpuli aluma abantu bw'ati n'oloota kkubo n'oloota kkubo kkubo ensonga ye wagikomya mu kkubo tennagguka. Tonnaba kuggusa nsonga ezo. Bw'otambuza omukolo guba gulina obulabika obulina okuvaamu. Abantu bangi batambuza ensonga n'aloota jjajja amuyisa egindi amuyisa egindi n'asigalira awo ku birooto mpaka. Era ne kati oba okyalina kubeera mu lusozi mpaka kuba ziri ziba zitambula nga mbuyaga. Emisambwa giba gikuzuula gikuzza eno gikuzza eri kuba tolina we weekutte. Awo w'oviirawo n'omanya nti ate singa nnyina jjajja wange annambika singa ate yambuusa dda n'aŋŋamba genda okole kino. Otambuza omukolo gugguse. Kubanga ne Walumbe bw'aba akuluma nga akujja mu mawanga gonna gonna ag'ewala alina ewuwe nti Walumbe ettanda. Tuuka ettanda ewa Walumbe. Omwali oguli gw'oweetisse bw'oti ng'omusalaba gw'otambulirako gw'akkomererako ogutuuse wali omwetikkule weetikkule ebibyo okole emikolo gyo alina ki ewuwe. Buli musambwa gulina ewaagwo ng'ereza ku Walumbe kuba kye kizibu. Kaakati awo tulina okuba nga tumanya nti bye tukola Tulina obbiggusa. Ggusa ky'okola, oteekewo obulabika. Omanye nti bwe liba jjembe nga lyantuma, nina we nalituusa ne ndiwunzika ne ndiwanga. Waba mulongo nga yakutuma, nsonga za bulongo z'oliko. Waziggusa omulongo omu n'omukwata n'omuggusa, n'otandika obulongo obulala obutambula n'omulongo omu. Kaakati awo ggwe oba ojja kwogera, naye oba tonnaba kuba na bulabika, okyali nno okyakola nsonga muziguse zibeeko n'obulabika n'okufundikira ekintu ng'okikola kirungi nnyo. Weewaawo.